Bukya kirwadde ky'omusujja gwa typhoid kibalukawo mu ggwanga, abantu bangi bazze boogera bitakwatagana ku kirwadde kino. Abatwala essomero lya Dar es Salaam e Buloba ku lw'emitiiyana nga bano bagumidde enkuba wano we basinzidde ne bakwatagana n'abatuuze e Buloba okulongoosa ekitundu mu nkola ya bulungi bwansi. Okusinziira ku mukulu w'essomero Kamugu Muhammad nga we bakulembeddemu abatuuze okulongoosa, agamba kyandibadde kirungi ab'ebyobulamu ne balambula enzizi zonna mu kitundu okutangira abantu okulwala ekirwadde kino. Nga ne gye buvuddeko, amazzi ga National Water gaasangiddwamu ekirwadde kino mu kibuga Kampala n'emiriraano. Ekkula etukozesezza ensonga eno okuba nti tulongoosa ekitundu kyaffe, tusobozesa okulaga buli omu nti kitukwatako era buvunaanyizibwa bwa buli omu kubeera ng'alongoosa w'abeera. Naffe ne twenyigira wamu n'abatuuse okuba nti tulongoosa ekitundu we tubeera, tubeere nga tulaga n'abaana nti balina okulumirirwa abantu abalala nga balongoosa ekitundu nga kino. Nga bwe kiri ffe musiraamu kiri nti obusiraamu bwa buyonjo, n'enkolagana wakati w'abantu mu kitundu kyaffe ntusalawo okugyongeramu amaanyi. Bano bagamba okuva typhoid ono lw'atayagala kukwata mu ngalo, kyandibadde kirungi gavumenti n'esomesa abantu okusobola okwettanira endwadde eno. Etandise okutonnya, kale baali badde babeera bayonjo obutasuula kasasiro buli we basanze, nabaawo ekifo ekituufu we bamuteekawo asobole okuba nti asalibwa amagezi, so si kumusuula mu myala ate kuziba myala gyaffe egyatukolerwa. Abatuuze makubira omulanga nti obuyonjo bwe bugagga kubanga era bwe bulamu. Awatali buyonjo tosobola kukuuma bantu, ate era nga trading center eno etunda byakulya ebisinga obungi. Kale kati bizinesi zaabwe ziyinza okwonooneka singa baba nga tebakoze buyonjo bumala. Olw'ekyo tulina okukola obuyonjo. Bukya typhoid ono abalukawo mu Kampala, abantu abali mu 1,000 be baakalwala era ng'amalwaliro agaateekebwawo KCCA gajjuza abalwadde. Ekirwadde kya typhoid sasande ne mu disitulikiti endala 13 era ng'okusinziira mu minisitule y'ebyobulamu, abayizi mu masomero bali ku mwanjo gw'okukwatibwa ekirwadde kino.